nente sani ngamati ebintu bino babaze tubiyeta abantu bayimanyeko mampu agala tukole contribution tusobola kubanga tubile sege muli netudda ntugamba twawulidde bannaffe abalala tebaliiwo rumu yali tononyo nga teyenkana na wano okuyitaawo nemuga nti abantu bangi beetaaga okumanya ki amazima baleta contribution zaabwe ku bintu bye bategedde ensonga lwaki so nebaza Katonda nti katuteesa njogedde mu nekyamaani wano tuli wansi nemugamba nti ensonga eri emu bwe baba batuwadde omukisa okubanga tugenda kuteekamu contribution yaffe lyeddaala lye twasooka okukwasaganya tutuule tukole contribution yaffe waliwo abadde abuuza wano kuwange resolution nti wagifunye ebyo byemu ku bintu byemunyiwetula kati nga muli wano abangi muleme kuva wano mbasaba mugende nga temulina kyemuteeseza ku mateeka gaagali mu kutambula nga temulina kyemukoze eki kyemuteeseza enkaayana zammwe tezijja kugwa njagala mbabuulira enkaayana zigenda kubeerawo neera neera nati naye mwe mumbeeramu mu tteeka ebiri batwala enkaayana zammwe zijja kusigala nga wabbali musigale nga mukola omulimu gwammwe buki bulungi ddala ekya UPRS okubanga ebadde babonyaabonya bannaggiri bifo ebadde tebabonyaabonya omwami abuuzizza kitufuniramu wa ne mwami tole sempija bwacoordinator waffe bwasitusa agambye nti abayimbi tebafuna ssente ebyo byesanzeewo mu kibiina naakakikulembera kati emyezi kigenda kuweranga munaana era nga kasa ti ku mulundi guno gwokka tugenda kubanga tugaba ssente mu maaci mulujjudde mulujjudde omuntu ategeere nti yadde nfunye ssente naye nzifunye lwa nsonga bweti tulina bannaffe abayimbi talinayo oluyimba nange nyini nyinza olutafuna ssente nga sirinayo oluyimba ku redio olukola ki kulukubibwa kubanga tetusolooza nyimba ziri mu kitanda oba zibatakubye ku redio oyo oluyimba lwe lubakubye ku redio lwetusolooleza kati oli ayinza obutafuna lwakuba oluyimba tulwakoleza ki era n'omuwendo gwa ssente okufuna okusinziira ku kwakule y'oluyimba lwo bwe balukuba fe nga tukola ki bwe bananyini bifo njagala okubasaba ekintu kimu artist nga bw'ogenda n'ogula obutebe n'osuubula omwenge n'osuubula ebyuma by'okubirako amazima gali nti ne artist egimaze z'okuba zeetaaga okusasulirwa kati ffe tubunaanyizibwa okujja otuweyo akasente katono tukawe artist kubanga ayongera valiyu ku mulimu gwo ne ku kifo ky'okuleetera bakasitoma ekyo kizibu kyakutegeera enteesa eri emu nituteese ssente ensaamusaamu zisobola okutambulirako naye tulina amateeka agatufuga gavumenti geewagira tuyina tyetaaga nyo tuwongere kuteesa butesa tutwale eggwanga lyaffe maaso kubanga